Zura, I was one of Channel Affairs Zura, I was my express and better woman, kind of the unbogged guy that your mama on the about. Whatever you see me and today, Monte, where teach things I have come up with, show a better test so be what, but to you know, GT, Kayo, over breaking show, which take it. So, no knock or Walero, it is not my time, money to no show, says take out Jonathan Desola, take out a man, not take a inch. But today, the reason why I have come here, Chinachin to Badenga's young and Chogera. Ntino banange ban abantu abali eyo ku Kyeyo. Abantu abali eyo ku Kyeyo Bankuba Kyeyo. Kati buli chano yonna etagetinga mwe. Mu Uganda eno kati bana abasamize simanyi bamaseka simanyi abasawa Waganda simanyi baani. Bakimanya ntino bano wano mu Uganda batandise bagwamu. Kati batandise targetinga mwe abali eweru. Ye nsonga kati olaba buli chano yonna esinga obungi eriko basawo Baganda simanyi seka gundi simanyi simanyi mama gundi simanyi ane akulira basawo gundi kati buli chano ezisinga obungi abamu mukiraba bubi bwenjogera bwenti naye oliwaddembo okunda bobubi oliwaddembo okunda bobulungi it's up to you abana bangi mufereddwa naye because abasawo bano baina agency. Buli lwenjogera ko nga bajja kuchano bavuma bagamba umaru na olimufere umaru bichibawandika because they have agents. Why am I talking today like that? Nabadde ndi awo olunaku lubadde lwakiro ejjo bambi ne wali omuntu wabeera omwana yaze mu inbox yange nenda banga I'm so concerned. Omwaka oguwedde wali omwana eyajja jendi nangamba SK Mbuga nchiddamu omugaga SK Mbuga yanfera. Ne mugambo olimba because nze sina muntu gwenteka ku YouTube yange ntino ba akoze kino. I don't do that because manyi nyo bantu mumuwairiza because chi happening ako. So omwana oyo yaja nangamba iske Mbuga yanfera ku Facebook simanyi mbwanzimbire nyumba bichi ne nchigamba no techisoboka leto bujulis. It was last year. So omwana kastata ya leta bujulis sacho ogera nako because nze sogera kintu kyesita inako bujulis. See, I don't do that. Era ku chano yange sina gwenvumirira sina gwenkola ki. I'm talking to njogera kino gwe aliye yebweru bwawulira nga byenjogera bibi bireke. Era manyi bantu bangi nyoka tumujja tandika sindika message awo nga mugamba umaluka obibiki biki muyomba. But I'm talking this because of a reason. Nabadde ndi omwana najja nangamba ebigambo bino. Listen to what this girl said. Kaso ke mkubu play ngile clip ye o ulilize. Mr. Umar, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O sibi yoti asibu. Mr. Umar, mkuriko di gide this video. Ngantu sobaka wange. Nganjagala onyambo jiteke okupejo. Wa manyi abana Bankuba Kyeyo bakugoberera nnyo. Nga njagala ontekewe this video, okulabula buli mwana yenna akola mu kiyumba. Bw'olaba SK Mbuga, nga kuingide inbox duka misinde, banange bafele. Bafeza abana abawerako, ndibakolaganye n'ebigroupu by'abaana abawala okusobola okufera bannaabwe. Naye kino nkulabula gwe yenna omwana ali mu kiyumba. SK Mbuga, Mulangira, na malobozi gibaba sindikira. Mbalabu urabaganda bangi, sente za mumizikuli nga mziwechitiwa. SK Mbuga, okulie mituwalo gatano, oba akakade, oba obukadede, chimutuwale wa deda chikezi. Bili abaya ziri deda. Gukaso mulaba, ku Facebook, abanya manji gakozesa. Account nyinza akozesa, ne waluwa account ye muji akozesa. Era kosa SK Mbuga. SK Sula Mbuga. Ye account jaliko. Nze kamwa kuogera nze kenyini. Yanfeze. Kitegera. Era muyina kubanga mukutujja ko sente omukubira ku video call okumanya omufera abatatya. No mulaba ku chiku video call. Naye yetamanya nti omurikodinga oba omukolaki. Ekyandeetedde ekyo okola that research, ayina omwana gwe yafera. Kati omwana najja mu inboxing ankaabirira. Nangamba I see your friend
to SK Mbogo on social media. Omumanyi kochi, ne mugamba mumanyi gobu ntu wabuli jonawe. Katine ngamba today, kangeze somu sa jono, ndabe chichi wako zaba na becheri. Banange bagenda kuba feda. Omusajja oyo gwe mulaba. Tabalimba n'olunaku n'olumu nti mugenda kuwaayo miliyoni emu oba ofune miliyoni ataano. Oba oweyo miliyoni bbiri bakuwe miliyoni kikumi. Mugandange sente zo bagenda zirya. Ate yeegumbulidde abaana ba Nkuba Kyeyo. Nze mbalabudde. Audios. Ngenda ziteekayo mujja ziwulira nga ye yennyini yennyini yayogera wamu ne mulangira we gwebakola obw'obufere n'abakazi ab'enjawulo be bakola nabo kigroup kyabwe bakola obufere bwabwe ngenda kuzibawa mujja ziwulira tunaasanyuka so omwana bwe yangambye ebintu ebyo n'entandiko gatta n'ebintu omwana oli bye yangamba ku Facebook ne sitamuwa attention ne manya there is a reason abantu bano SK abeyita SK Mbuga oba SK Mbuga omugaga SK Mbuga bafeza abantu bangi omuntu ali eyongo oli bweru bera because abantu bano balina ba agent abantu bano balina ba agents abali eyongo bali mumwe yefula Nkuba Kyeyo nga ali mumwe bamusasula bali mumwe beba abantu abavuma ku chano yange nabagamba bali mumwe so omwana ono bwambulira ebintu ebyo namugambye leta obujulizi obulaga nga kituufu omugaga SK Mbuga yakufera these are screenshots nabadde sikiriza kintu kyonna okujjako screenshot zino tezirimba bwe mbanga njogera naye ku video call screenshot jokuwa terimba so this are the screenshots navy gambo ebyaliwo nga SK Mbuga awanyisiganya no mwana ono soko biwure ne screenshots zino za SK Mbuga zenyini nga bwezi chuka ne navy gambo byebayogera no mwana ono nge sikulira mvuga simanyi chichi tewane sizze chichi no inbox yo engeri ginyamba abana abangi ebweru eyo eyomunsi z'abawala bwebaana bangi mikwano gyange tetuwe bajja kuno mba acceptinga yakuba manyi nti buli muntu aba n'ekizibu kye nga totajja kuvaayo kumpi wagamba nti nina ekizibu nina ekisinzira kyoyagala then ngaoba serious ninkubulya kubanza enjagala gy'omuntu ngaali serious nga te nga talemba nyinga enkubulira ekyokukolera n'ofuna nange kisinzira kubanga abaana abasinza abayamba nange nabakwasa okimanyi omuwuliddeko mulangira kyonna kyoyagala akikuwa niwezi basente meka ozifuna gyesi bunaku bunaku n'okola byona by tuwuliddeko mu ezo odiyo kuba nange yanyamba okuntusa ku kino nyinga buli kimu mu nsi muno bamulimu bakikikulemberwa mukisa yes kensobola okugamba nenga mwesiga ekintu kyonna kasa kitabirambi nti ebya illuminati ngebyo byogera human sacrifice oyitanga obuyisi kubanga mwesigira yogera naye omugere nti yagisik Mbuga yampadde namba omuwulire byoyagala ali uganda ndi akola nnyo niwobeera bweru niwobeera america niwobeera wa so ezo ze screenshots bannange Bankuba Kyeyo Mwebelelemu abantu bano bali mumwe ba agents bakozesa baana bali mumwe bw'oyogerako nga basindika comments awo umalu nawe oli mufere umalu nawe bali mumwe omwana ono okulaga nti no bamufera kankulageko n'ennyumba SK Mbuga gye yamusindikira ng'agamba nti no simanyi omwana omulala simanyi yagizimba simanyi ali Dubai simanyi ali Jordan nga bw'owulidde mu maloboozi bakolegana nga sinaba nakulagana nyumba bakolegana n'omusajja ali awo simanyi mbu mulangira ŋŋenda balaga ennamba zaabwe bombi ŋŋenda balaga ennamba ze bali mu bakozesa obubafera so kankulageko ennyumba SK Mbuga gye yasindikira omwana n'amugamba gwe omuntu ali eyo ng'oli Jordan ng'oli Oman ng'oli Qatar
watoto ulako na ukoze sae mtuwegu engalare yo no gambo mwana ya zimba ati nyumba eri weti esike Mbuga nga yasindi kilo mwana nyumbe nedobo zigeri ya njini mweriri dirio no timbade nkugamba ebintu ibakoze abana nendo na yu nyumba ya mwana na yabade omani yes na yendo zulaba gundi jakoze ochitegira nga na yu nyumba yetu suwa na kuchikiriza na babaduwa nunga banambuza yes no timbade nkugamba ebintu ibakoze abana nendo na yu nyumba ya mwana na yabade omani yes na yendo zulaba gundi jakoze ochitegira nga na yu nyumba yetu suwa na kuchikiriza na babaduwa nunga banambuza yes no timbade nkugamba ebintu ibakoze abana nendo na yu nyumba ya mwana na yabade omani yes na yendo zulaba gundi jakoze ochitegira nga na yu nyumba yetu suwa na kuchikiriza na babaduwa nunga banambuza yes so ngovuda kunyumba yu abantu wana mbama loo kusawa sente baku gamba obufere wawe wuli intinu baku gamba sindika milioni emu again ogulene mbuzi ogulene ndiga ogulene njibwa ogulene omunyo guta zalangako ogule simanyi nechikere simanyi echiri aunga mberera ogulene suwera simanyi ngeri yao nga yakayomba ya nenyina baku tera obu kwa kulizo vota sobola ni baku gamba sindika sente zijia kuzala ero mwana ono bwe bamala omusindikira omugamba sindika sente bamala ne bapakinga sente mu kibaga ne bateka mwama ji ne bamugamba millions atano zizo zuwedde zibula ko kusindikibwa bwechiti bwechali mu video kirabe ko nawo yakulu wange njagadde kulaga ebintu byo yagugi maji agali ku ngulu byebyo sangi nongenda tandika mukolo sente zozizo milioni ya tano ninaka case kefu yonu ka brief case ke kuziseza ka short case tandika majaga abili kati nsega dezi sindika ntandika so bama lo mufu indikira ka video kanu ngabamu gamba katibwe sindika busindi si sente zo inawo zigenda kujja. I'm talking about yei tamulangira enamba zengendo kuwa ne SK Mbuga. This is exactly siri woku ono nalinyali omuntu siri woku ono nalinyali omuntu mbangi mujja kulowooza ndi woku na ye ndi mukwogera kyebansindi hidde era nange kyentute time to think about. Sina linyari yomu tuli njagala kuonona. Gwata njagala, you are free to leave it. But this is the reality. So, bama loku mula genyumba, bama loku musindikira sente, imagine guo mtu alieyo, tewevu zako mtu chikachi, ngabuwa ulira SK Mbuga buwa yogera kumuvidio, mubutambi, nga gamba simanyi, obubuno, obugaga, nange, babu mpa, teri yomu gaga, sobula kuva from nowhere. Na kulagirira sima nyimbo obugaga na buja wano na ye kula woti gwe omuntu oyo masikini atayi na botayi takumanyi olaba na abenganda ze lwaki talagira banganda ze lwaki talagira mikwano je lwaki buli amwetolodde simugaga nga ye gwe tokoze saako mutu ego gwe nkuba cheyali eyo can't you use your head for worse abana bangi bagagawadde bansindikidde sente nyingi nyo abana bansindikira obukadde musanvu banesiga nembagulira zipoloti ne gwe tokoze saako lipwe eryo gwe nge manyikidde trust me singa ababaana babeera neyo ne baweereza miliyoni nga musanvu abamu baziweereza nze ne banesiga ne bangamba haji tuzimbira abamu bangamba tugulire poloti oyina okuweereza miliyoni za abiri kati sisobola kulya sente yona nti mulangira akuggyeko sente sisobola munnange banswa na kugamba channel zizi nozo na kati zita getinze ba Nkuba Kyeyo. That's why is channel bulievayo Nkuba Kyeyo, Nkuba Kyeyo, Nkuba Kyeyo. Bagenda baba. Nzo muli badembo okunvu manga bu mwagala. Muli badembo okunkomentinga che mwagala. But I'm telling you the truth. So, these are the numbers. Eya Seka Mbuga.
oba simanyi SK Mbuga Haji yeni namba ye jakozesa yeyo yinyini nga mutasukola waji displace yinzao kati ate neno eyerika amanya eyamulangira SK Mbuga yeyo mulangira gwe bakugamba SK Mbuga bomalo mufuna nga ku directinga eri simanyi mulangira SK Mbuga bomalo genda akugamba simanyi kanku directinga eri omuntu yampo bugaga nga bagamba simanyi bagenda kubisamu obugaga bo sente zo sindi bagenda zikubisamu bazi kusindikire so abantu banonga bwenkugambye baina ba agents era mu inbox za mu ba mu groups za mu beramu mulimu abantu abajene bawa malobozi ne bagamba muwebale kune katinga kuulira abano be bayogera nange haji nkomye okwebaza tena yanziza nyone yanze kinjogede ne mulangira nangira ngambye nti omunyongeredeko n'endala zibadde zibukola ki ezibadde zibula ku munange ebintu ebitambula bulungi tuli wali nyabunya nti tuli bulaya nenge ebintu tebitambula bulungi ebintu bibi naye neyanziza neyanzeke mukama akuddizeewo akwongera omukisa kakati muwadde ziwadde zisigaddeyo kati katulinde jakuba nkubuulira Haji banange webalire ddala Canada yali eganye Canada yali ennemi naye munange olwa kusisinkana ompa mulangira namuweereza sente ze yali yansabye buli kimu nakinkolerako buli kimu yakinkolerako kati buli kimu kyatereera kati nga bw'owulidde abo bwe baayogera nga bagamba simanyi beebaza bali mummwe bapangawo abantu ne bagamba abantu baabo be batukoledde simanyi Canada yali eganye webale kunyamba Haji nga bwe byali wano abasawe babiranga ku radios Bankuba Kyeyo Mwebelelemu omwana bw'amala okumbuulira ebintu bino nze mwennyini nyini nga sinayogera kintu kyonna kujjana nakutte essimu because essimu eyo gyeriko SK Mbuga bw'ogikuba teyitamu wana Uganda ekugamba the person cannot receive calls but abeerako ku WhatsApp ekitegeeza ya programming nga ya WhatsApp yo zokka so bwenazimusindikidde WhatsApp nemweyanjulira bulungi nnyo nemugamba nze umaruka kande nkola program bweti ne bweti nina ensonga bweti ne bweti yali natanziramu nemusindikira ka audio natanziramu olwagize kano ka audio keyanzizeemu omwana wamufeze bufezi ono CSK Mbuga nga bw'owulidde ka audio ako bwatyo bwe yanzizeemu nga SK Mbuga agamba siyenze SK Mbuga oyo mwana bamufera naye njagala owulirize eddoboozi eryo bulungi nnyo n'eddoboozi erize nga ligamba omwana byogera ne screenshot tezirimba omwana wamufeze bufezi ono CSK Mbuga manyikiddwa trust me singa ababaana babeera n'eyo ne baweereza miliyoni nga musanvu abamu baziweereza nze ne banneesiga ne bangamba Haji tuzimbira abamu bangamba tugulire poto olina okuweereza miliyoni za abiri kati sisobola kulya sente yona nti mulangira akuggyeko sente sisobola munnange banswa sisobola teekawo kifaananyi kya mutesokola munali njogera ne mutesokola kumbe nali soogera ne mutesokola that's why nze naye agadde screenshot because mba kuteekayo ekifaananyi omuntu yenna yandivudde n'agamba waayiriza eryo sirede naye kifaananyi ndowoozo kiraga n'omwana yali ayogera n'ani n'eddoboozi lye tulimanyi so nze bwe yangambye nti n'omwana tezeemu nakwogera nange nambulokinga ku WhatsApp nambulokinga mbomwana bamufasiza SK Mbuga omwana bamufera shu nambulokinga naye Bankuba Kyeyo Mwebelelemu bagenda bafera bagenda babba channel ezo ze mugoberera channel ze sigamba temugoberera channel yonna bamanyi kati mugenda ganga umalu akondera cha bambi channel zonna muzirabe naye nga bw'olabe ekintu beera ko ne ngalabe yongo obwongo buli wano mu maaso omuntu yenna tagenda kulagirira bugagga gye buli nga kuyita atya mbumze nzize ndi mukugamba kakati bwoba yagala gagga wala sindi kukobukadde ataano babukubisemu nange nze omugagga bwe nali njagala ogagga wala bwetu bwe nakola ani asobola okikola mugagga ki mugagga ki asobola okulagirira bwe yajja obugagga bwe nyumba eyo jona program zula mazima nkikoze bangi mujja commenting nga muvuma abo boola baba commenting bavuma beba agents ababa abantu bali mumwe baliwo kurukurutinga kuba ba badde omaruka kandi ebisigadde
oli wademo senge jacho yagala bade mtesokora dex bye bye for now.